Omusajja nina diguri 3 ne diploma 4, naye sirina mulimu nti nkola wano, nkola wali, ate nga yeno gavumenti yange nako singa naaba sirina kyenfunye mu gavumenti yange eno. Ne tokaaba. Njagala osigale ng'oli musajja mukaaba mugumu. Mu nsonyi okukaaba. Tokaaba. Okukaaba mu nsonyi, okukaaba nfuna ebizibu bingi, naye singa naaba sirina kyenfunye mu gavumenti eno, tugume nembaako wendi. President Museveni nandekera kafaamu nga nimu ente 2, eh? Amaze akatuna mugulu, nyinza okumaliriza nga nviiriddemu awo, kubanga ogenda okulaba nga buli muntu yenna takuliiko. President Museveni nakwata ente 2000 n'abibwaniita Mongo eyalimu FDC, ffe nga tulwanira NRM mu Kampala ng'egaanye, nakwata sente naziwa batayebwa abaali bali mu FDC nga tubonyaabonye ffe. Nze bwe nali mu NRM UYM nga tune bamuwanga Lutaaya ne babukyana ne baani bonna, nga Kampala tuyinza kwogera kigambo NRM, nga ffe ffennyini ffe tulwana okulaba ng'ekola ki. Nze nazza gwaki atalina wasobola kubeera, atasobola kubaako bulungi, nemba nga bukaseera nkaaba amaziga. Nze bulijjo ndaba mbeera nkaaba amaziga. So yadde biri byonna byonna byaliwo, mbyetonda, naye njagala namwe abatuwuliriza, bannange, mubeere bantu balamu. Oli nakugamba kabakuweyo akasente kakuyambe, nako naakalya. Gwe ne Bukyana ne muwunzika nga mukoze mutya, era ne muwunzika nga mwegasse ku baani? Emirembe Museveni gye yaleeta ate gwe gikumazeeko bumazi mirembe. Bannayuganda buli we beemulugunya mubagamba nti mukaabya kajanja. Then gwe ekyo kyokaabya ki? Tukiyite kitigi? Njawulo ki wakati wo ne Bannayuganda, okubanga gwe olina kulerebwa bulerebwa okutandika obulamu oba okukyusa obulamu, nga Bannayuganda bo bwe beemulugunya obajuliriza kimu nti Museveni yaleeta emirembe? Bwe gibanga emirembe Bannayuganda gye balina okusinziirako okukyusa obulamu, naawe nkusaba ogikozese nga kapito osobole okukyusa obulamu. Lwaki ogisindikira nze mu ngeri y'okwenyumiriza buli lwe nneemulugunya, ate nga ggwe bw'ofuna ebikusoomooza okaabanga mwana muto ow'ekitigi? Kozesa emirembe naawe okyuse obulamu. Bukyana gw'oyogerako azunga mutala ku mutala ng'avuma Bannayuganda abayayaanira enkyukakyuka, so ng'enkyukakyuka bw'ebeera ezze teyamba nze nzekka agiyayaanira, naawe kennyini ekujunulamu. Kyova olaba ku myaka emikulu ng'olina n'abazzukulu, oli ku mpewo okaabira kuli mbu Museveni takuyambye oba gavumenti ye ya NRM tekuyambye, naye nga Bannayuganda bo buli we balaga okwemulugunya kwabwe mwe musiiba mubavuma, mwe musiiba mubajereegerera, mwe mubafuula abakaabya akajanja. Kakati ggwe okaabya kitijji, gwe ekyo kyokaabya bakiyita kitijji. Museveni yaleeta otulo. Kozesa otulo otutwale mu katale otunde ofunire abaana be ekyokulya. Kozesa otulo otutwale mu katale otunde ofune entandikwa, kubanga naffe twemutusindikira ojja nti waliyo akatale ak'obujonjo. Bwe waba nga tewaliyo katale ka bujonjo, otulo tetumala. Yensonga lwaki ne ku nnyumba kubeerako ennimiro. Senga otulo twe twali tumala, senga tetubeera na nsuku, senga twebikka bwebisi. Naye oluvannyuma lw'otulo ng'ozuukuse, ki ekiddako? Kubanga buli azuukuka abeera muyala. Era wakati nga mwagala tusiima otulo otwatuweebwa, tujjiddeko pakeji ki? Kubanga mu bulamu tetunoonya bunoonya z'abalandiroodi, tunoonyezaako n'ez'amasepiki n'ebigagendamu. Naye mmwe ne mutujuliriza ng'otulo ojja nti n'otwo tetwebaka nga bannyaffe baakatuzaala. Museveni ye yatutuwa otulo, twajja natwo okuva eri Omukama Katonda, era Museveni tatuwangako ku tulo. Otulo kirabo oba ze zimu ku package Mukama ze yatusindika nazo ku nsi. Bw'oba olina otukuumira otulo, lwaki zze embuto tozikuuma? Gw'olina tukuumira maaso kuzibiriza, era awo wakati we twebakira tugenda okuzuukuka nga ggwe okoze bimeka? Kubanga n'okwebaka kwaffe Kuyamba ye Museveni yennyini ng'omuntu. Naye embuto zaffe zo teyazisalira magezi. Kye yasalira amagezi kye kitwajja nakyo okuva eri Omukama Katonda, kubanga n'asuze obweru yeebaka. Olaba abasuze ku lumbe be beebaka, n'atalina nnyumba yeebaka. Oba yalisalidde amagezi embuto n'atasalira magezi maaso kuzibiriza, kubanga amaaso okuzibiriza ago tegalinda kubaako webaka wagonda, tegalinda kubaako oyo webaka watatonnya. Bw'ate olaba n'omulalu yeebaka, bw'ate olaba n'abaana ba street beebaka. Lwaki tetwenyumiriza mu yatuwa embuto ezirimu ekyokulya, oba yatuteera ekyokulya mu mbuto? Lwaki twenyumiriza mu tulo? Museveni yatuwa otulo nga na buli munnayuganda bwe yeemulugunya ku nfugibwa embi, mukaabya kajanja bukyanna ono ow'obunnyo obumulinga obwakamuje n'atambula mpewo ku mpewo ajereegerera bannayuganda. Mukozesa emirembe Museveni gye yaleeta okukyusa obulamu. Mwe lwaki si gye mwagala okukozesa? Lwaki mmwe gye munsindikira buli we nneemulugunya? Ate mmwe mufuna ebibasoomooza, mwagala ntandikwa, mwagala kapito. Era bannayuganda tuli bameka? Bwe kiba nga buli omu alina kusooka kufuna ntandikwa okuva ewa mwami Museveni, kubanga omwana anaakusikira n'ataakusikire bonna babeera balina okusoma. Anjagala tanjagala anvunaanyizibwako, kubanga atudde mu ntebe envunaanyizibwako. Nze bw'aba alina kunsindikira tulo nga ggwe olina okufuna special package okuva gy'ali okukyusa obulamu, kitegeeza otulo tetuuyambe, kitegeeza otulo tetuyamba, kitegeeza emirembe gyokka ggwe gy'oyogerako mbu gye yazza tegiyamba, kubanga ne bwe nkugamba odifayininga ekigambo mirembe tokimanyi. Omuntu abeera ewali ebibwatuka, y'ensonga lwaki ab'emabanda mu zibbaluti balina emirembe, kuba balya. Omuntu beera ewali ebibwatuka, beera ewali dduka dduka, naye ng'olina ekyokulya mu lubuto. Kirungi nnyo okumanya ekikugoba n'odduka ng'omanyi ky'odduka, naye bannayuganda badduka tebamanyi na kye badduka. Wakati awo woolowooleza nti balina emirembe, kiguumaaza, kubanga n'ekibagoba nabo bennyini tebakimanyi. Lwa mbeera mirembe ki egyo landiroodi kwakugobera mu nnyumba nga bwakulangira nti yagizimba si jjajjaawo, nga n'abaana bo bawulira? Mirembe ki egyo omukozi gy'agenda okukola ne bamuwa 3000, which is less than 1 US dollar, kubanga tewali minimum wage? Kyoyita emirembe? Mirembe ki egyo egiddiza abaana baffe mu ssanduuko nga bagenza okukola obwakadaama? Mirembe ki egyo egikaabya omusajja omukulu? Mirembe ki egyo egikutunuza nga akanzironziro? Mirembe ki egyo kyekyo kyolanga ggwe kyotasobola kukozesa? Kubanga kibi nnyo azze okunnangira tekino, ate wazze okunnangira tekino ku press conference ng'ate yakutta iPhone. Kirungi ofaanane ekyo ky'otembeeta oba ky'oli mu kulanga. Bwe kiba nga Museveni yatuwa emirembe nga naawe gy'otambuza gifaanane, ate gwe gikumazeeko mirembe, kati gikkaabya bukaabya, olina ekitijji. Mirembe gikumazeeko emirembe, gitandise kukuwoowoleza ku mpewo. Nazzi nno kuno bagamba nga ezziga ly'omusajja liva wala. Gwe nannyini mirembe ng'eriyo liri kumpi, eryo lyokaabira ne ku mpewo nga n'abaana bo kwe bali balaba oba bawulira. Gwe ng'eriryo liri kumpi, lye lyakutula bukyana amannyo. Owaye ssebo, emirembe egyo gye gyakutula bukyana amannyo. Bannayuganda buli we beemulugunya babeera baagala okwenunula, nammwe babanunuliremu. Okwenunula kuyamba nze naawe, naye nojja ne weefuula omutembeeyi w'obujonjo. Batuwotola ntutundewa, ntuwanyiseemu ekyokulya. Lwaki tebampa mmere? Lwaki bateekerateekera maaso gange Mukama ge yateekerateekera edda? Zo embuto bapulaaninga ziteekerateekera ddi? Bannaffe ne bamala okusoma ne batafuna mirimu gy'oyita emirembe. Bamuwanga Kivumbi ne babuzibwawo naku kati 15 gy'oyita emirembe. Mirembe ki egyo gwe gy'otasobola kukozesa kukyusa bulamu? Twali wano nga tewali asobola kwogera kigambo NRM, nze ne Buchana ne tukyogera. Kati mutegedde nti abaakyogera tebakyogezanga kajanja, era n'abo ababakyawa olw'okukyogera tebabakyayisa kajanja. Olaba embwa eri omwana gwayo kati giyise ku kyoto ky'ennyama. Kozesa emirembe okyuse obulamu, kozesa otulo otutunde okyuse obulamu, noonya akatale k'obujonjo gye kali okyuse obulamu. Ate n'ekirala, oluvannyuma lw'okugyogerako nga bonna babavumu baba bakyaye, mwawunzika mukoze mutya? Mwawunzika mulaze mu baani? Mwawunzika mupanze biki? Tutachamusa wewe.